bana bakabi sebo mumulaba Felicity the superstar mumulaba ne Wizo mumulaba atabo bakabi era Wizo cheyakoze yaswaza family ya kamiliyoni la Wizo yankwasize naku nenkaba maziga nenga ne Wizo mufamile kubasimbo kula bangata tegeye na ye chintu chia kwa zile mkatono katono nyo abiteseka leka mareo pointi ya mzee kwa zile mzee ndo kwanyo katono nyo katono nyo abiteseka mareo pointi ya mbade nkula ganti Wizo yaso waziza kamilioni ne parasu kuliliza abiteseka o mtu wakole ya chirungi mtu wakole ya chirungi umusima saka tuweke mubu chaji ya tugene mpola ndi atuambia mwezi na bwechi ya mani msaje mkuru atamani kuogera kigamu asitegeza nzibinyu kana ngi mwe bale nyo wizo chako zo posti na kile familia ya mayanja familia ya mayanja nga omuntu wakole kirunji omusima ye bale nyo kuchikola na bachikole de mbudo batali butufu familia ya mayanja tubega ili date mugezani musala kujinja road onako ruenja tubega ili de mwamusula one mumuleka muleke ensi ya mulonze ne musitula omusajjo ono mumulaba ono musaje yali superstar akata akomiyo kubera superstar aine songe nzikiriza mbuwangwa omwana ono yali keddogo yinsongorachi mukama katona namtika kecho amagezi na yimbo limba teddogo lyafuka kiba na yugane bamwaniriza bamusula ne omteka mu kiwonko nokirize mugane kireva je yali keddogo oli musawo muganda wali kamerotia family ya mayanja tubega yiride nze stage manager ne kumulyango temugezane muri nya ku Jinja Road kurunako olwenja mumuleke ebyola sawara kuyingira deep kireva agency ya musitudde bannayuganda bamusitudde ne bamuteeka waggulu aine ensonga lwaki yayimba eddogo lyafuluse ekyo nkibagamba bannayuganda lwaki basuze okumbeererawo olw'ensonga nti yasuulibwa n'asuulibwa mu kiwonko woolabira omwana omuto asembere ddala okubeera omugezi omwana wange omuto n'amala avaayo n'akola statement ya famire nze mba ndimutumye omwana omuto asemberayo ddala omuto omwana wa kamiliyoni yatunula n'agatamanyi kireva je nze ne benkyogera mpulira mala amaziga gagala kuba mukungu ono omusajja yali superstar ne bamusiraanya oyina nnyo kabampane bajjo emitusi bya kabampane famire yebale nnyo kale ne tebajja kireva je sitwagala kumumanya shoye bannayuganda be bagikoze era be bamugye mu kinnya ne bamuteeka waggulu mulekere bannayuganda be batajja wano muleke aswala ebibye famire ya mayanja sigaleyo neddogo lyayo ekyo kyenjogera ate nkitegeeza bagiyagala nyo ebintu byokuwaana waana byokuwaana waana no kireva je ani nga bwe baalogaani kyenjala okugamba famire ya mayanja etuleke sara kuyingira deep tekawo mpalana ono omwana bamuboola ono omwana wa famire n'omwana omuto n'avaayo n'akola live titamanyi kireva je kije kiri osoni wanga ku muntu omukuru katonda yatekawo omutima ogwo kugamba nti sonyiwa n'obutasonyiwa we walanganya okugira ekiri nga tekitegeeza zekyo njogedde kyange nganze temumuteeka mu stage manager kamiliyoni stage manager akugobye tokirizwa kusala kibuye round about family ya mayanja tokirizwa kuva mu nyumba yoyo we yakula ku kala zange ntufu ndabe kamiliyoni ku stage ne bamtano ono ani palaso nono mlalo ni ya postinzo boyo mvubuka wangu leta ina ipisa wizo yeye bale bambi ya postinzi yebali kamiliyoni yachikozeyo kamiliyoni bi paraso yachikozeyo akati kuiza abako zitu mayanja nobona asala waliko baita bade kufido dido ku round about ya kwa africana bagena ku title on this order ngezana olinya en one rugo abidex stage manager ejo pitimaze prose mayanja ade prose mayanja nababera muzukuru nababera mujwa kasabala ya family ya mayanja tumugezene muri nyi rugo nako rwenja serious uchitegeza Mwe bali nyo bugenda bakolachi. Fujo linji nyo bwana nyo bugenda bakoye. Abantu baba koye. Mugenda bakolachi. Oja kulaba kuto fayo. Ana ibampambia kwa muzindalo. Kireva je kaveko byabagamba mugatubuze ibuzo ngumwa namutegesa akyali owali. Twaga mude mutubuze kuse kwa soko yogereke liye kwa. Kichuwe de muliko minda itabaga. Abolugana mukama wa face Kristo ibazwe. Ngaka sanga manolu nakumulindwa mululaba ngalenga ranger. Mukifo kino. Gadgets bastaddo muzilaba. Nse ba abankuteko abakunganyiza omukwano gw'abantu bebala boogedde nibawo okuteekayo ekyango olw'ensonga balina gye banonze ennaku z'omwezi nnya mikwano mbegayidde mujje mu kifo kino mukijjuze tuswaze eddogo tuswaze sitaani kubanga nze munnaye kuva linavayo n'endogoka n'ezisoniwanga omuntu akuzza mu bwavu nabakuvuma obuvumi nti oli mwavu ekintu ekisinga okubeera ekibi ono kireva gye wamulaba ng'omulalu oluza mulalu na yo bwavu bukuluma ne bukutuka ku gumba n'ofuka omulalu
nubula kukuka vila unu kileva jiko manyu wa asura mwatu sewa asura manyu wa afanana asura mwenja uro naba gube daruwa na wali kusikuiti nengo chima inti embele sivuro po hindi ya gamba ganyo jite gira po hindi ya gamba eva kewetu katono nyo makileva jiko mbade ngamba wizo ya somozi za kamilioni ya tegira na somoza mama wa kamilioni na somoza mze ima ya anja na somoza palaso omundu wa kore chulunjo cha kulikolati kati wizo chi apositinga kileva jenga kamilio tusula kwa kamilio na apositinga hati mchema dengo gamba masigale ku Facebook hati mchema dengo gamba tote gede logiki inti wizo kukumaito kwekosa mufamile wizo ya baraze jatate gede kusinga na bamu zara ne kati yogela kileva jenga mze chema sabila kwekosa siwa bagi ojeme chumisha kaba mpano siwa mpano yogela mazimu ate wa mpano zendimu lokole zendimu za nganda ya gara nyoku sanyuseno no sanyusisa kati sanyusisa kadi nsanyu sizana amazima tabagoga wizo tya postinze oyogedde mazima tinze wizo tya postinze tosoba mweba zachi yako zima mekaba akakwa post akwa atange jambia na ajikasuka na ingire chitoko to muwango mukoko wizo ya motema ngechi nkwade cha kula zili parana za kamili ngo nimsaja mukoko kamili oni na tata we na mabati eyo mbo wato jitegedde tegeza go wala no wala na paka kwa aba tegeza abine bisawala na wala na mune aba atogere kwa tisi kulizo luchiko kuna yabadda yogera yogera abusu kreva ja dayogera zina bagambia bwabira bugira inokusiri kama masoki bachimalirize kubanga zijibanta dikati nakuzo mwezi mnaku rwancha mikwano mbega ide muje mujuze echi ekifo kino tufaze stand muje mujuze ekifo kino kubanga yebiyogerwa binji kreva jiranza kube echo kreva jiranza kube echo na yemwe mulize mulaka ku performances ahenga nange njaya yana okulinya ku stage mwezi kainange mbakola mikwana bali eyo muje mubonji muje kwa mazo kuswaza stan ole dogo temuli dayo kulira ba chitandikira wano ense ye mirembo kutandika nga temuli muddogo kale mwe wa mulekage nda umule nchage na kwa